Mukama waffe yeebazibwe nnyo bamikwano, nsanyuse nnyo olw'akaseera kano ke mumpadde okuweerezaako gye muli mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bayibuli egamba si lwa maanyi si lwa buyinza naye olw'Omwoyo wa Katonda. Katonda y'atuyigiriza okugasa. Bwe ndaba nga musobodde okumpa okuweereza wano ate ne mutakoma ku mulundi gumu si mirundi ebiri naye ne munnyongera ke kabonero akalaga nti oboolyawo nange nina kye ngasa mu mubiri gwa Mukama waffe. Bayibuli egamba mu kitabo kya Isaaya essuula ya 48 olunyiriri lwa 17 nti bw'ati bw'ayogera Mukama Omununuzi wo, Omutukuvu wa Isirayiri nti nze Mukama Katonda wo akuyigiriza okugasa, akukulembera mu kkubo ly'oba oyitamu. Nange njagala okwebaza Katonda kubanga agenza anjigiriza okugasa. Kale ngenda kubatuusaako lankyawa ey'olunaku lwaleero tugenda kulya naye nga tetunnaba kulya nsaba mwewombeke tusabire emmere ya leero. Mukama tukwebaza olw'ekijjulo ky'otuwadde eky'olunaku lwaleero, tukisabira okiwa omukisa kikole emigaso gyakyo mu bulamu bwaffe, mu linnya erya Yesu tusabye, amiina. Kaakano njagala okubeebaza mwenna abatuninga ku mukutu wano ne mubeerako nga mufolowinga ebikolebwa n'okusabirako awamu. Nabadde ngezaako folowinga kusaba kw'okwegayirira okw'olunaku lwajjo. Mwebale nnyo okwewaayo era mweyongere temukoowa ate n'okuzagganangamu amaanyi ffekka na ffekka. Tuleme okukoowa naye twezzengamu amaanyi. Amiina. Mukama waffe yagamba Peetero nti bw'omalanga okunywera onywezanga ne baganda bo, kale naffe tuteekeddwa okwenyweza, okwezzangamu amaanyi. Bw'oba ng'olina munno gw'omanyi nga munafunafu mu kusaba, omuyambako, okwata ku mukono n'omuyambako n'abeera nga takola ki, nga taddirira mu ekyo. Era mu ekyo kyennyini mu nsonga eyo bwe tugenda okuggya emmere yaffe y'olunaku lwaleero nga tugiggya mu Bakolinso, ndowooza kandabe wano, Bakolinso ndabe wano we nawandiise. Abakolinso ekisooka essuula ya 12 olunyiriri lwa 4. Abakolinso ekisooka 12:4 agamba, naye waliwo enjawulo z'ebirabo naye Omwoyo ali omu. Era waliwo enjawulo z'okuweereza naye Mukama waffe ali omu. Era waliwo enjawulo z'okukola naye Katonda ali omu, akola byonna mu bonna. Naye buli muntu aweebwa okulagibwa kw'Omwoyo olw'okugasa, kubanga omulala Omwoyo amuweesa ekigambo eky'amagezi n'omulala aweebwa ekigambo eky'okutegeeranga ku bw'Omwoyo oyo, omulala okukkiriza ku bw'Omwoyo oyo, n'omulala ekirabo eky'okuwonyanga ku bw'Omwoyo omu, n'omulala okukolanga ebyamagero, n'omulala okubuuliranga, n'omulala okwawulanga emyoyo, omulala engeri z'ennimi, n'omulala okuvuunuzanga ennimi. Naye ebyo byonna Omwoyo oyo omu abikola ng'abuulira buli muntu kinnoomu nga ye bw'ayagala. Amiina. Ng'agabira buli muntu kinnoomu nga ye bw'ayagala. Twagala okutegeera nti kyetaaga okutegeera abooluganda mwenna buli omu gy'ali nti Katonda bwe yakutonda n'akuteeka ku nsi alina ekigendererwa lwaki yakutonda. Just mu nsi ffenna tuyinza okuba twajjamu mu ngeri za njawulo naye Katonda alina ekigendererwa kye lwaki yakutonda n'akuleeta ku nsi, si nsonga wajja otya. Waliwo ababeera eyo ne beekubagiza akalenze mange baaleepinga muleepinge n'alyoka nzaala, naye waliwo ekigendererwa ky'okujjako. Engeri gye wajjamu si y'ensonga enkulu naye kye wajja okukola y'ensonga enkulu.
buli muntu yenna alina ekirabo ekyamuzimbirwamu okuviira ddala ku kutondebwa ng'atondebwa, ekyamuzimbirwamu Katonda kyayakubanja olaba ng'okikozesa. Abamu ku mmwe muli basinza, abamu ku mmwe muli batendereza, abamu ku mmwe muli basabi, abalala muli bagabi, abalala muli bayambi, abalala muli ba bizinesi, abalala mukola mu finance, abalala muli bazimbi, abalala buli muntu alina ekirabo Katonda kyeyamuwa. Ebiseera ebisinga obungi kiyinza okuba eky'omubiri naye nga kigasa eky'omwoyo, oba kiyinza okuba eky'omwoyo nga kigasa eky'omubiri. Nabagambako emabegaawo nti ku nsi tekuliiko mwoyo gwonna gulinako buyinza. Sirina nnyo budde bwa kukiddamu kinnyonnyola, naye njagala otwala ekyawandiikibwa kiri mu Lubereberye Essuula 1 okuva ku lunyiriri lwa 26. Katonda ng'agamba tukole omuntu mu ngeri yaffe mu kifaananyi kyaffe bafugenga. Kitegeeza nti ebyokufuga ku nsi Mukama yabyejjamu. Bw'agamba bafuge aba ategeeza nti gwe gwatonze gw'olina okufuga. Kati eby'emyoyo teri mwoyo gulina buyinza ku nsi, kagubeere omwoyo omutukuvu yennyini owa Katonda. Bw'aba alina ebintu by'anaakola wano amala kuyingira mu mubiri. Kati omubiri gwo kyakulwanyisa kyamaanyi nnyo ku influensinga ensi n'enkola ya Katonda. Kyova Mukama waffe atugamba nti mugambe nga musaba nti byoyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Kakati Mukama waffe ekigendererwa kye kulaba nti eggulu lireeta enkola yaalyo wano ku nsi, naye agenda kikola atya? Ng'ayita mu ffe. Kakati ffe tuli myoyo, abantu tuli myoyo, naye tulina omubiri kungulu gwe twambadde. Omubiri ogwo gwe gutuwa obuyinza okukola ku nsi, kubanga eno ensi ya mubiri, naye ate tulina okugikolamu ebintu eby'omwoyo, era tulina okuleeta influence ey'omwoyo wa Katonda wano ku nsi. Kakati omwoyo wa Katonda ono yayingira mu myoyo gyaffe. Bayibuli bwewerako mu Bakolinso Essuula 3 ennyiriri 16 temumanyi nga muli yeekaalu ya Katonda era nga n'omwoyo gwa Katonda abeera mu mmwe? Kitegeeza nti omwoyo omutukuvu owa Katonda atuula mu myoyo gyaffe, naye tulyoka tutandika okuinfluensinga ensi n'enkola ey'omu ggulu, kubanga naye yennyini Katonda bw'aba ayagala okubaako byakola ku nsi era ayingira mu bantu. Kabe Setaani yennyini ayingira mu bantu, emizimu nga girina bye ginaakola ku nsi gikozesa emibiri gy'abantu, emmese, emisota, obuwukawuka, giyingira mu bantu, obunyonyinyonyi, kapa. Amiina. Kakati omwoyo omutukuvu naye bw'aba anaakola influence ku nsi ng'anaakyusa community, ng'anaakyusa famire yo, ng'anaakyusa baganda bo, anaakyusa emitima gy'abakabaka, anaakyusa amawanga, anaabaako ebintu byakola, anaabaako omuntu gw'asumulula, ng'anaabaako omuntu gw'anaawonya abadde asibiddwa omulabe Setaani, amala kuyingira mu mubiri. Era omubiri ogwo gwe mubiri gwo ogulimu omwoyo gwo. Amiina. Kati omwoyo omutukuvu wajja, kiki kyakola? Njagala okwogera ku migaso egy'omwoyo omutukuvu. Omwoyo omutukuvu omugaso ogusinga obukulu gw'alina mu bulamu bwaffe nti akoleeza ekyo ekyatutonderwa. Omwoyo omutukuvu wajja yakoleeza Katonda kye yakutondera, kubanga Katonda tumutwalenga manufacturer ajja kukola ekintu, ekyuma akitume TV, munda mu kyo agenda kiteekamu ebyuma ebikola ku kulaga ebifaananyi. Amiina. Sikuriini n'ebirala, saketi, ebyo n'abikola n'abiteeka mu kyuma ekyo n'akituuma TV. Amiina. Manufacturer n'akola epaasi n'agiteekamu koyiro munda ereete omuliro, n'ateekako ne flat surface eyamba ku kugolola. Amiina. Manufacturer bw'amala okukola epaasi n'akola firiigi, n'ateekamu compressor, n'ateekamu enseke, n'ateekamu ebyuma ebikwata gundi ebikuuma ebbugumu nga teriyingiramu. Amiina. Ebipapulapapula ebyo n'ebintu tebiralala, n'azimbako bode n'ateekako ekiwaya n'agituuma firiigi. Manufacturer y'omu asobola okukola ennanga, manufacturer y'omu asobola okukola kuuka, bw'agikola n'agiteekako ebyokya eyo nga yakufumba. Mukama yeebazibwe. Manufacturer n'akola leediyo n'agiteekamu ebyuma munda. Ebyuma ebyo
ng'omugaso gwabyo gwakwogera kulaba station ki frequency, kusoma frequency nti frequency eno yeriko radio bweti n'abikuleetera wano radio netandika okubyogera kusinziira ku frequency gy'otaddeko. Kati ng'ebyuma ebiri munda byatondebwa kuva mu factory nga byakolebwa lwekyo. Amiina. Naye njagala owulirize bulungi, omwoyo omutukuvu tumuteeke mu kifaananyi eky'amasannyalaze. Ekyamaki? Eky'amasannyalaze. Nti bwe ngenda mu dduuka nengula ebyuma bino byonna, nengula firiigi, nengula TV, nengula woofer, nengula radio, nengula kuuka, nengula epaasi, nembiteeka mu nnyumba. Ompuliriza? Bwe mala okubiteeka mu nnyumba nga ngenda wano e Uganda tukozesa umeme, nga ngenda mu umeme nga mbagamba ennyumba yange teri mu masannyalaze, njagala mumpeeyo amasannyalaze nga nsasula ssente, ng'abawumeme bajja n'ekiwaya nga bakiteeka ku kikondo ky'omuti nga bakireeta waneeno kuki nga bakireeta ku nnyumba yange nga kiyingiza amasannyalaze mu nnyumba yange. Kati nze kyenkola nga nkwata TV eno nga nfumita wali eri mu soketi nga nteekako switch, TV ng'etandika kulaga bifaananyi, nga ndeeta firiigi nga nsonseka wali eri nga nteekako switch, firiigi ng'etandika kukola ki kunnyogoza byakunywa, nga ndeeta paasi nga nteekamu wali eri nga nteekako switch, paasi ng'etandika okwokya nga ngolola ngoye zange. Mukama yeebazibwe. Naye bwe ngenda ku umeme okunona amasannyalaze gano, nona amasannyalaze ge gamu, sigenda kuddayo kubagamba nti bannaye ge mwampa ku Mande gaali ga TV, kaakati nkomyewo nonya aga firiigi, nsaba mumpeeyo amasannyalaze ga firiigi, ate ne baleeta ekiwaya ekirala, ate nenzirayo bannange kaakati nonya aga paasi. Amasannyalaze gano basibo ne bannyabo gajjira mu kiwaya kyekimu, masannyalaze ge gamu. Naye njagala okimanye nti bwe gatuuka ne gayingira mu nnyumba yo, buli kyuma ky'okoleezaako, buli kyuma ky'oteeka mu masannyalaze gano kikola omugaso ogwakitonderwa okuva mu factory, nti gwe TV, Bulaza TV baakutonda kulaga bifaananyi. Okiwulidde ekyo? Baakutonda kulaga bifaananyi, gwe mulimu gwo. Era ebyuma ebikulimu byonna bikola ku ekyo kyakulaga bifaananyi. Kati amasannyalaze gateeka mu kifaananyi eky'omwoyo omutukuvu, nti omwoyo omutukuvu bw'ayingira munda mu ggwe, yakoleeza ekyo ekyakutonderwa okuva ku lubeerera nga Katonda akutonda ng'akuleeta ku nsi. Omwoyo omutukuvu yakikoleeza, era bw'aba taliimu tetukiraba, tekiyinza kukoleera, kubanga ge masannyalaze agayingira mu TV netulaga ebifaananyi, ge masannyalaze ge gamu egayingira mu firiigi netulaga. Si nsonga ebyuma byonna byakolebwa kukola mirimu gya njawulo, naye amasannyalaze agabikozesa byonna masannyalaze ge gamu ago. Mukama yeebazibwe nnyo. Ebyuma byonna bya migaso gya njawulo nkiddamu, naye amasannyalaze agabikozesa masannyalaze ge gamu ago. Omwoyo omutukuvu ffenna mu birabo eby'enjawulo bye tulina bye twatondebwa nga tubirina munda mu ffe, abamu tubituulidde, abamu ebirabo mubituulidde, abalala ogezaako naye tebitambula, ne bw'oyimira ku kituuti owulira nga ne byoyogera tebijja bulungi. Bw'otandika akayimba, waliwo omusumba wano yatuwa ekyokulabirako n'atugamba yayiiyanga obuyimba, naye ng'awulira ayagala ayiiye ku luzungu, ku nnyimba z'oluzungu, naye nga bw'agenda mu kuyiiya ennyimba z'oluzungu ebigambo ebijja bigambo go, come, eat. Kati ngalaba talina ngeri gy'ayinza kubigattagattamu go. Oluzungu yalinawo olutini nnyo, eat, sit down. Kati nga talaba ngeri gy'agattagattamu bigambo bino kubikolamu luyimba. Mukama yeebazibwe. Kati ani akoleeza ekyo? Bw'obanga Katonda yakutonda ng'oli muyimbi, ng'oli muyiiya wa nnyimba, akoleeza ekiyiiya ennyimba, akikoleeza munda mu ggwe, n'otandika okuwulira nga ziflowinga n'ofuna n'ekitabo n'owandiika lumu ku lunaalo, abamu ku mutulidde ebirabo by'okuyimba. Tuli wano music wa Uganda agenda asebengerera, abaana bayimba ebintuntu bya ngeri, bakuba ebintuntu bya ngeri geri, pupupu batandika okuyimba ebyekiyaaye, music ne praise yennyini agenza abeera corrupted. Ettendo lyennyini ligenze likyuka. Abantu nnaku zino Katonda batendereza, abamu bamutiisatiisa. Osanga oli ayimba akayimba, Mukama nkwata omukono gwange nze, kubanga bw'otonkwata nze nagwa.
kati mukama ng'otandika mutiisatiisa bwetyo oli mu ttendo, mukama abo otonkwate nze nja kugwa. Kati akola atya? Akola atya? Ajje ng'apapaga bannange, omwana bannange agambye bwe siimukwata ajja kugwa, ajje mbw akwanguyire. Totiisatiisa mukama. Naye gwe oluganda oli eyo Katonda yakukola oli mutendereza, oli muyiiya wa nnyimba za ttendo. Singa oyiiyayo oluyimba n'olusula mu praise wa Uganda, abantu batandika okutendereza oluyimba olwo, n'olaba nga omwoyo mutukuvu aflowinga. Olina ekirabo ekyo, olina ekirabo ekyo. Ennyimba ziri abasajja ze bayimbanga abalokole bali abedda bamungu be bayitanga bamungu mwema, babatuma bamungu mwema lwa nnyimba ze bayimbanga. Mungu yu mwema, aleluya, Mungu yu mwema. Bayimbanga Mungu, Mukama mulungi, Mukama w'amaanyi, linnya lya Yesu lirina amaanyi. Ffe olwaleero tuyimba Mukama bw'atankwate nja kugwa. Kati Mukama akola atya? Mukama yeebazibwe. Ennyimba ziri eziwaguza, ennyimba ziri ezitendereza Katonda. Olwaleero abayimba bayimba sitaani kisolo takidduka kikulya. Kati Yesu ttendo alifuniddewa. Sitaani kisolo fayini, ekyo naye yennyini akimanyi, era naye akimanyi bw'otakidduka kikulya. Kitegeeza ettendo ogenda okulimalako, ng'ate mu kifo ky'okutendereza Yesu ate otenderezaawo sitaani. Kubanga okutendereza kwe kugulumiza omuntu olw'ekyo kyali. Kati bw'otandika oyimba sitaani kisolo, ekyakimanyi. Bw'otakidduka kikulya naye kyakimanyi. Kitegeeza oli mu kutendereza ate sitaani. Tumudduke tatulya, tumudduke tatulya, tumudduke tatulya, bannange dduka tatulya. Kakati oyo Katemba yali mu sitaani bw'akuba ku ssimu y'omugambe longo namba, longo namba, longo namba, longo longo, longo namba, longo longo, longo. Kati ettendo lyafa. Naye gwe oli awo Katonda yakuwa ekirabo ky'okutendereza n'okuyiiya ennyimba ez'ettendo ezitendereza Yesu. Tuyimba nkoledde ebirungi n'ayimba bw'atabikola teri kuyimba, kyetulinga kye tugamba. Bw'atabikola ankoledde ebirungi kyenva n'ayimba nsi. Kati bw'atabikole Mukama yeebazibwe. Naye ennyimba erinnya lya Yesu lirina amaanyi. Kati wulira ennyimba ezitendereza Mukama. Mukama yeebazibwe. Kati gwe olina baakuwa ekirabo, ani agenda okukikoleeza? Ye Mwoyo Omutukuvu. Mukama yeebazibwe. Ye Mwoyo muki? Ye Mwoyo Omutukuvu. Ffenna bye tulina ebyatuteekebwamu okuva wa manufacturer abikoleeza ye Mwoyo Omutukuvu. Amasannyalaze ge gayingira mu TV n'eraga ebifaananyi, ge gayingira mu firiji n'enyogoza ebyokunywa, ge gayingira mu kuuka n'efumba emmere. Masannyalaze ge gamu. Oba gwe baakutonda oli nabbi olagula n'ennyenje ne zikunkumuka, gwe baakutonda oli muyimbi, baakutonda oli asha, agenda okukuteekamu okukoleeza ye Mwoyo Omutukuvu, ge masannyalaze. Amiina, amiina abooluganda, ngambaako nti amiina. Kakati kino kyekiddako nti amasannyalaze gano bwe gayingira mu byuma bino, njagala osooka okiteeke mu bwongo obwo nti buli kyuma baakikola nga kirimu ebirungo munda ebikola omugaso gwe baakikolera. Ekyo kyolina osooka okutegeera, kubanga kitawaanya nnyo abantu, kitawaanya nnyo ekkanisa. Okiwulidde? Buli kyuma baakikola nga kirimu ebirungo byakyo ate nga byanjawulo ku birala. Kakati njagala otwala ekyokulabirako. Singa Bulaza TV abeera mu ddiiro ng'alaga bifaananyi, ng'abantu bali mu gataliiko nfufu, bali mu kulaba, batuddeko wano mu ddiiro, bonna bali awo balaba. Kati babulaza bano ne batandika okunyiga. Bulaza paasi agenda okujja bw'ati okulingiza mu ddiiro, bannange ng'ekiri mu ddiiro abantu bonna batudde batunuulidde Bulaza TV. Abantu baseka n'okuseka, basanyuka olwakiri kye balaba ku Bulaza TV kyakola. Bulaza n'agenda n'ayita banne, n'ayita Bulaza, n'ayita sisita Kuuka, n'ayita sisita Firiji, ne basembera. Bagenda okutuuka nga bannange ekiri mu ddiiro, abantu attention yonna. Sisita Kuuka baagimuggyeko, Bulaza Firiji attention baagimuggyeko, Bulaza Paasi baagimuggyeko, attention bagiwa Ddaani. Bulaza TV akutte. Ajjawo ekifaananyi kino aleeta ekirala, ajjawo kino aleeta ekirala, ajjawo kino aleeta. Ne bagamba bannange, kati ogenda otandika okulaba nga batandise kwemulugunya. Bulaza Firiji atandise okwemulugunya, agamba maama singa nze TV
singa nze naye nga tamanyi nti ate naye alina sho jabba bano abalaba ebifaananyi olugira bwe bati nga beetolola bagenda mu firiji nga ate ne TV naye ng'atandika owulira obusungu agenda olaba ate abooluganda beeyuna eri ku bulaza firiji gye banona ebyokunywa aye naye natandika maama singa nze annyogoza ebyokunywa njagala okimanye nti buli kirabo Katonda kyeyakuwa kyeyakuteekamu kigasa kyenkanyi kubanga gwe kuuka singa toliiwo bano abalaba TV ani yandibafumbidde emmere gwe bulaza paasi singa toliiwo bano abagenda ku mirimu ani yandibagololedde engoyi mukama yeebazibwa bandifiiriddwa n'emirimu lwa bukyafu lwa kulabikubwa mbala ngoye zitategeerekeka kati njagala okimanye nti buli muntu agasa kyenkanyi tewali kwemulugunya mbu ate gundi yakola ennyo bw'ati ate gundi yabeera kazindaalo simanya gundi yakola bino buli muntu agasa kyenkanyi ogwo omulimu gwe Katonda gwe yakutondera okukola waliwo ensonga lwaki ogwo gwe yakutondera okukola olina kwenyumiriza olina kwewaana n'ogamba bannaye mu maka gano nze paasi mukama nga w'amaanyi mu maka gano guno nze paasi nze ndimu nze ngolola engoye zaawano so zikwemulugunya olw'okuba abooluganda bonna saawa z'ekiro babeera ku TV gye balaba balabe gwe bakulabeko ki gw'olina omulimu gwo gwakwokya n'ogolola engoye mukama yeebazibwa era bwe babeera beetaaza ebyokugolola ate tebajja wa TV kati gwe omugaso gw'oyagala gugobawo olw'okuba olaba oli akola nnyo olw'okuba olaba tomanyi nti ate gw'ogasa nnyo onaasigala na mu nnyumba influence ye esigala mu nnyumba naye ate gwe balaba n'emirimu gy'okoze ku street abantu baba batambula nga balaba bannange emirimu gya paasi buli muntu alaba omulimu gwa paasi buli watunula kubanga buli muntu ayambala buli watunula ku bambadde nga gabana oluganda paasi mukama yamuwa ekirabo ky'amaanyi nnyo lengera abantu bano balabika obulungi era ogenda okutuuka bwoti nga oluganda bulaza tewagolodde kitegeeza nti ate awo kati tewakoze naye gwe okanya kimu oyagala kulaga bifaananyi naye ate wali bagamba babuuza oluganda tewagolodde amiin kyova olaba nti omulimu gwo gwa mugaso nnyo mukama yeebazibwa kati lekeraawo okwemulugunya oba bakuwadde akatuuti waliwo abaweereza b'oku kituuti waliwo abaweereza aba wansi eno waliwo abaweereza ab'ewabweru waliwo abaweereza ba asha nga gw'osiimula butebe mwoyo mutukuvu alina kukoleeza ekyo buli katebe konaasiimula kasigalemu amaanyi buli anaakatuulangako ng'alina endwadde ng'awona wadde nga n'omusumba tannamusabira gwe kyekirabo kyoyasaba mwoyo mutukuvu akuyambe kyeyongeremu amaanyi kizuukuke kyeyongeremu amaanyi kitandike okukola influence mukama yeebazibwe bino byonna ebintu byetaagaŋŋana kangende ku lunyiriri olw'12 kubanga omubiri nga bwe guli ogumu ne guba n'ebitundu ebingi n'ebitundu byonna eby'omubiri newankubadde nga bingi gwe mubiri gumu era ne Kristo bw'atyo kubanga mu mwoyo omu ffenna twabatizibwa okuyingira mu mubiri gumu oba Abayudaaya oba Abayonaani oba baddu oba baddembe ffenna ne tunywesebwa mu mwoyo omu kubanga n'omubiri si kitundu kimu kiwulidde naye bingi kati wulira ekigere bwe kyogera nti kubanga siri mukono siri wa ku mubiri olw'ekyo tekibeera ekitali kya ku mubiri ekigere bwe kigera ku makya ne kitandika okwemulugunya nze bannange kubanga nze sinze mukono siri kitundu ku mubiri guno tekikifuula kitali kya ku mubiri era okutu bwe kwogera nti kubanga siri liiso siri wa ku mubiri olw'ekyo tekibeera ekitali kya ku mubiri okiwulidde omubiri gwonna singa liiso okuwulira kwandibaddewo abooluganda Pawulo atubuuza omubiri gwonna singa kuwulira okuwunyiriza kwandibaddewa okiwulidde naye kaakano yassaawo ebitundu buli kinna kimu mu mubiri nga bwe yayagala kati tulekeraawo okwemulugunya era byonna singa kyali kitundu kimu omubiri gwandibaddewa naye kaakano ebitundu biri bingi naye omubiri gumu naye liiso teriyinza kugamba mukono nti gwe sikwetaaga oba nate omutwe okugamba ebigere nti mwe sibeetaaga naye ekisinga ennyo ebitundu bino byombiriri ebirowoozebwa okubeera ebinafu byetaagibwa n'ebyo kale kansooke nkomekaawo olw'obudde malirize ne poyinti eno egamba bweti nti ffenna tuli bitundu ebikola omubiri gwa Kristo
kyebayita omubiri gwa Kristo teguliiwo. Tewaliwo tugenda mbu tugenda Isirayiri tulabe omubiri gwa Kristo, tugenda mu Amerika oba tugenda Uganda tulabe omubiri gwa Kristo. Omubiri gwa Kristo ye gwe ampuliriza kati gwe liiso, oli omulala awuliriza gwe mukono, kakati ate nze ali eno nze mumwa, kati owooluganda awuliriza sayidi yeeri ate yeye kutu. Kati bw'otugatta awamu ne tukola kye bayita omubiri gwa Kristo. Mukama yeebazibwe. Kati ffenna njagala okimanye nti omubiri gwo yobodde, omubiri gwo njagala okimanye nti omubiri gwo, just take an example of your very body. Omubiri gwo bwe gubanga teguliimu mwoyo gwo munda mu gwo, ebitundu bino byonna tebigasa. Omubiri gwo gumala kubeera mu mwoyo gwo. Okiwulidde? Njagala ongoberere bulungi point eno. Omubiri gwo gumala kubeera mu mwoyo gwo ne gulyoka gubeera omulamu, ne gutandika okugasa, ne gutambula, ne gulya, ne gukola emirimu, ne gugasa nga gulimu omwoyo gwo. Kati wuliriza, omubiri gwa Kristo, omubiri gwa Kristo gumala kuyingira mu mwoyo wa Katonda, ne gulyoka gugasa. Kati gwe ekitundu ky'oli bw'obanga oli mukono, ng'omwoyo wa Katonda yayingira mu bitundu bino byonna ebirala, mu kugulu mwali, mu matu mwali, mu mutwe, naye nga mu mukono gwe omwoyo wa Katonda tayingirangamu, togenda kugasa. Kitegeeza nti onafuya omubiri gwa Kristo. Olina okufuba okulaba nga ojjuzibwa ng'omwoyo mutukuvu ayingira mu ggwe, mu mukono gwe, mu liiso gwe, mu kutu gwe, olyoka otandika okugasa. Lwaki? Ffe ebitundu ebirala twayingirwamu omwoyo era tugasa, naye ate otumenya. Owooluganda, lwaki? Okyagaanya okutereza obulamu bwo, okyagaanya okwesuutinga, okutereza secret life with God, okyagaanya okwetereza omwoyo mutukuvu ayingire mu ggwe, okyagaanya okumwaniriza. Kati bino ebitundu ebirala bikola, naye ate ggwe owooluganda mutwe okyagaanya okukola ki? Okyagaanya okwetereza. Okitegedde bulungi. Kaakati omubiri gumala kubeera mu mwoyo ne gugasa. Omubiri gwa Kristo gumala kubeera mu mwoyo wa Katonda ne gugasa. Kyo kyenjagadde otegeere mu point eyo. Kati wuliriza, ebitundu bino byonna eby'omubiri, lesoni eno nene nnyo, naye mukkirize mbijabule olw'obudde kubanga tuddayo ku mirimu. Ebitundu bino byonna eby'omubiri buli kimu kyetaaga kinnaakyo kyenkanyi. Njagala otwale ekyokulabirako. Singa obeera otambula mu kkubo, ne weekoona n'okoona ekigere ku jjinja tu, ne kijjako ebbwa, musaayi ne gutandika okujja. Njagala otwale kiki ekibaawo, kiki ekibaawo nga weekoonye. Ogenda okugiraba oti omumwa gwe gubisookamu, omumwa naye nga mumwa si gwe gwekoonye, kigere kyekyekoonye naye omumwa gwe guli mu kuleekaana. Mangu bulaza mukono yagenze dda akuttewo, akeberewo, bulaza mukono yaserengese dda, bulaza matu yawulidde dda engeri ekintu gye kyasawundizemu wali ng'okikoona, bwe kiba kyavudde nawe n'akiwulira nga kiyiringita. Sisita liiso yatunuddewo dda akebere yalaba akagere kaba, naye ng'ate liiso si ye yeekoonye, era yali bulungi. Naye bano abooluganda bonna bakolera wamu olwakino ekibaddewo. Era bw'oba weetaaga okitwala mu ddwaliro bakijjanjabe, wenna nga bw'oli, totemako kugulu n'okuteeka mu bbaasa n'okupositinga ti mukuntwalire bakujjanjabe. Oba togenda wa musawo kumugamba, musawo nzijanjabira okugulu kwange okwo, nja kunona nga nva ku mulimu, gwe n'ogenda. Nedda. Ekyewuunyisa, kabina ke kabisookamu kakatuula, ke katuula, naye si ke kalwadde, si ke keekoonye, ke katuula. Omumwa bwe gunnyonnyola, bannange ekigere kyange kino nkikoonye, badde nsaba munyambe mukijjanye. Mumwa gwo mulamu, tegunneekoona, teguliko musaayi, tegulina bbwa, naye gwe gwogerera ekigere. Mukama yeebazibwe. Gwe gwogerera ekigere. Okiwulidde bulungi. Kakati omubiri gwonna buli kitundu kikolera wamu olw'okugasa. Era singa ebigere binyiiga ne bigamba ffe okuba tuteeka eno wansi buli kaseera ffe tulinnya mu ttaka, mu mutwe muli eyo, mu mikono muli eyo, ne bikeera ku makya ne byekalakasa ne bigamba tetujja kutambula, tetujja kuva wano.
oyinza ogenda okumaliriza nga mu kufa nabyo bifudde kubanga tojja kulya ate byolya tebigasa mumwa gwokka gubadde gwegulya bigasa n'ebigere okiwulidde ate waliwo endwadde ezirumba omubiri ng'ate obubonero tubulabira ku bigere bisiiwa biyubuka amaliba naye ng'ate obulwadde obwo tebuli mu bigere nga buli eno mu system mu musaayi mu bintu ebirala kati kyenjagadde otwale kyekiriwa nti omubiri buli kitundu kyonna kigasa kyenkanyi tewaliwo yegulumiza kusinga munne kubanga gu bulaza liiso si nsonga olengera nnyo ewala naye ate bwebanga bigere aganye okutambula tojja kutuukayo mukama yeebazibwe era singa omukono gubeera nga gwakyama oba okugulu kwewetamu bwe kuti tetugamba nti okugulu kw'owooluganda oyo kulema yenna collective tumuyita omuntu omulema wuuyajja naye ng'omulema wuuyajja kugulu kwe kwefunyamu oba mukono naye yenna tumutwalirawo netugamba omulema wuuyo akolaki akati abooluganda saagala kweyogerawo nnyo kusukka wano naye njagadde mbalekere ekigambo ekigamba nti tukkirize omwoyo omutukuvu akole emirimu gye mu bulamu bwaffe amiina era tukkirize okugasaŋŋana tukkirize okwegasa buli muntu okugasa munne tuleme okuzimba obuzinga bwaffe. Let us not build our own islands. Tuleme okuzimba obuzinga bwaffe gwe kugamba ng'oli isolated toyagala akukwatako tokyagala kuwuliza baganda bo family wajje kutulako simanya biki tuleme okwefula isolated naye tumanye nti no buli muntu alina okukwatagana ne munne tuyambagane nga kyenkanyi bwabaawo obuzibu obuguddewo egindi tugende abantu abasinga obungi twagala kukyala mu pate oluganda amala kubeera na mukolo gwa mbaga n'alyoka abayita ne mujja naye bw'aba nga alwazizza temulabika malwaliro abantu tebakyalabika mu malwaliro ogenda kujjanjaba balwadde abantu balabika mu birthday party abantu balabika mu mbaga kwanjula naye ebyokulwaza ebyokufiirwa abantu bakyajja mukama yeebazibwa owooluganda mukono bw'abanga afunye ekizibu ffenna kitukwatako ate bw'abanga asanyuka naffe lwe tukitegeere nti ne mu kusanyuka naffe mutuyite lwaki waliwo abantu abamu nga ye sisitimu ye abantu abayita mu biseera bya nnaku byokka naye bw'abeera n'akasente agenda kujaguza agendako ku biiki kucakala awo tatuyita kyokka nga tuli mubiri gutya gumu kale njagala mukama bampeera omukisa asaba omwoyo omutukuvu ayongere okubikula ku bwongo bwammwe ateeka akabonero kuyigirizibwa kwammwe atujje mu kufa ffenna mu kuzikirira mu linnya lya mukama waffe yesu ajuze emmeeme zaffe ajuze emyoyo gyaffe ekibadde kyazikira omulabe sitaani kyabadde yazikiriza omulabe sitaani kyabadde yatuulako omwoyo omutukuvu akizuukuse kitandike okugasa omubiri gwa kristo mu linnya lya kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu kale mubeere bulungi mweraba.